And this is what we have told these traditional leaders. In the CA, they brought all those. FEDERO, I don't know what. We said no. Okujjako Bannayuganda nga tutegedde ne tukyusa enkola gye tufugibwamu. Bannayuganda bannange, let me tell you, no one is safe. Okujjako nga twevuddemu ne tugamba nti enough is enough. We need federalism. Buli mbuzi edde ku nkondo yaayo, olwo tusobole okusengejja abatuusi bano nga tubajja magye mu bifo by'obukulembeze okuddayo okufugibwa amateeka aga gakulembera abatali bannansi ng'aga bakulembera mwe Bannayuganda eyo gye muwangaalira. Mbakakasa abatuusi bajja kutufuga ate eno nga bwe batutta era ne ku nnyimba ezaffe nga bajja